Ebintu by'abawala alutaya binjigiriza wakati muka recording kansi no mukyala we taliyo ndiyo twagende bweyogere twatufudde ko digi awairi ne tanajja naye kirungi nti yakola eddalu lyonna n'alimalayo omanyi kirungi okukola ebintu mu time yabyo ekibuga twakitwa amisa kyayita nabiyiga nnyo ndowooza naye yalinayo omwana gwe bayita Ndibassa yafiira mu accident nabagambye muggyeko kamera awo Mukama yatuyamba because really abaafuna obubenje abalwala osanga ffe twakolanga n'emisango mingi okubasinga so tetuli bakabi nnyo tusobola bawa magezi nyaawo kubanga definitely twalinga buvubuka obwafuna ssente nga tukyali bato ng'okufuna miliyoni eziri kwibanda ku miliyoni 3 nga to osula wa kitaawo. By the way, Geoffrey ojjukira omuvubuka yajja nga ayambadde empale ennungi n'omugamba njuguzi gyambulemu twaliwo naye nga twegomba okuyimba. Bw'oba owulira eddoboozi lya Geoffrey Lutaaya teyakoma kuba Geoffrey Lutaaya naye Geoffrey ayimba. Actually Geoffrey ayimba nnyo, ayimba kitono okusinziira ky'alina okuyimba. Era twali tusaba bannaye abawagizi be bw'aba basaba akalulu mugambe nti akalulu tujja kukakuwa naye n'okuyimba kwongereremu ddala kuwa obudde bungi nnyo because Mukama bw'aba akuwadde talent olina okuba nga ogikola nnyo. Ngenda kukenezaako kati awo twagiraawo nalina olugezigezi lungi bo ne batandika okuyimba nze nagaana nalina byenjagala naye nga sinabiraba misa kyo yanemerangako neŋŋaana kati nenfuna ka chance awo neŋŋenda nenfuna scholarship okugenda okusoma nga era tuwuliziganya nenvaawo neŋŋenda mu America naye nga tuwuliziganya nnyo nnyo nentandikayo studio neŋŋenda okuwulira nga bakikubye naye baali batandise bapulaninga okugenda ebweni banga babakwatidde Nairobi kati babakwatidde Nairobi so Mukama abawa omukisa ate omulala kale takayimba nebaza essala zotakoze eki maybe mwandibadde temuli kyemuli because nze bakwano bange benaleka e Bulaaya Mukama mpadde omukisa nti pasede yesinga ngisinga so essala za Katonda ziyagaana kirungi nnyo nti nomubanga mwandibadde basama yes naye nga sigwe misa ekisemakula oba nga sigwe Geoffrey kuba n'ebizibu by'e Bulaaya bingi tukomawo ne tutandikira okuyimba ngenda okukomawo era misa kyeyanyamba balina ekivule gaba nga banemeza baganya okuyingira ate awo nga sinafuka napukamingi nga pubasita nagamba eryewo ngoma yingira ngabana kino tuba tuyimba samwe awo nga nfuuse producer nnyo nnyo Bobby naŋŋamba nti babayawudi ojja kufa nga tofuuse sita kale olimba kati onoba abasajja bano babiri banemerako nnyo nendiwa ku mpewo era neyanza nnyo okubanga ate nange sobola bajja mu history yange maybe nandibadde ndi just producer simala mmanyi ba producer naye estimu eno ey'okuba ku stage n'oyimba Mukama kyeyakuwa kikulu nnyo neebaza nti nakkopa nnyo mu bya business nti omusajja oyo misa kyatayogedde muntu wa business nnyo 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 it's not all about singing kyokka oyimba kiba kinyuma nnyo okuyimba nga ne byoyimba at the end of the day obiraba era mu competition mwe tutambulidde I think mwe tujja okufiira ennungi nti bwe ndaba nga misa kyakoze ekifo nange ngenda kikola mulo kakala tugenda twewola bwe tutyo kati ate Geoffrey tusooka okukola hotel ate kati naffe tupulaninga okuba nga tukola the same so muganda wange webale nnyo olunaku luno lugenda kuba lwakuyimba basically ntandika okumanya Geoffrey Lutaaya namuwulira bulizi okusooka I think yatusooka ku recordinga nga engeri gye ndi wegomba nali ndowooza nti nze nteekeddwa okuyimba nga ffe Lutaaya kakati ngenda okuwulira teepu nyajjagamba kuliko akasajja ate ko ke Geoffrey Lutaaya nga Geoffrey Lutaaya leka omwana tewali n'enso nasobola kuwulira bujja actually nga simulabangako
naye eka baali batugana okuyimba kakati naye tebampa reason zimala kati bwe batuuza bwe ntandika okuyimbayimba taata yali yasinga okukuba embooko ku kyalo kanne ne bampita ne baŋŋamba tewali byakuyimba ne mbuuza nti lwaki kati muzeeyi naŋŋamba nga ne maama ndaga nti condition gye tukuwa twagala mu ttaamu eno ng'olina akati mu kubala ng'okalina mu luzungu ebiddako tujja kulaba kaakati ak'okubala ne mbagamba nti sikasuubira naye ak'oluzungu nja kukakola ki nja kukakola era bwe nakayita nayita akaliitu n'ak'oluzungu okubala nga nfunye zenjagala kuba twakolanga olugezigezi okusomero nti okuyita liitu kyolina okuba nga ogudde okubala era nakugwiranga ddala wadde manyi okubala sente kati muzeeyi taata ne maama ne beegatta ne bangulira keyboard era ewaka nze nasooka okukkizibwa okuyimba kukka kati Robert ne bamugamba gwe tugezangako okujjako ng'otuuse ku level kati bwe ntandika okuyimbayimba ne ntandika okujjanga okuwumula mu kibuga nfuna chance ne nsinkana Lutaaya ate ng'omusajja gwe nsuubira okubanga muzibuzibu ngenda okulaba nga muntu mwangungu ne ntandika okuba mu music awo Lutaaya n'agenda ewakasiwukira ebiseera ebyo n'atundayo tape naŋŋamba nti yagitunze $3 million ebiseera ebyo zibanga $3 million ebyaleero because kaploti kenasooka okugula samu eka mwokya actually kalinga mu 6 kakati kali ka $2.5 million kakati nange netandika competition ndi kisoboka kinampa amagezi nga n'omukyala yatuyigizanga okuyimba omuyita omugenzi Kezia ezo engoloozi nafuna nyingi nnyo nga nfulatinze bami Geoffrey n'aba mulungi nnyo era nanconnectinga nenkola albamu yange yasooka wadde yali yabyabufuzi teyafuluma nengende wakasiwukira ne bampa $3.8 bwe nakwata ssente ezo nafuna dayoli ya wiki namba naye era nga bw'omanyi nensooka ngula digi ennene nzijukiriza baganda bange nga ba Grenade abali mu kyasa kino nti you can sing a good song nga towemudde nilufuuka luyimba era nkwebaza muganda wange oluyimba olupya okubanga ate that's a trend you can because omuntu awemula obwemuzi abata ebyokukola biganye omanyi nemala nzijjamu empale wano kamera zonna zikyuka nezitunuza eno but that's cheap popularity Katonda akwadde ekisingako nkwebaza nti ate mu nnyimba zoyimbye tewali luyimba lwosobola mutabani okujja nga aluyimba n'omugirayo kibooko kuba owa abayimbi wano nga after 10 years mutabani onamala oba muzukulu onajja nga ayimba oluyimba lwo ojjayo kibooko togezangako n'obugambo obusebo tukwagaliza omukolo guno omulungi era tukusuubira nti 10 ku 10 tujja kuba naawe webale nnyo eddi yawe Pastor Bugeme tumwanirize bino nno birimu okunyumya n'engenda mu Amerika n'embeera e Nairobi gw'oli wakunanye ewaffe Nazala nejja kubigattata ndoza kansoke mpe Grenade official banga eddi yawageza okukomekereza nga akwadde ng'ekyokulabirako osobola okuyimba oluyimba olungi olutawemula ate nobeera wakabi poloti zino zitundibwa za byapa tuli wano Nsangi ekyalo bakiyita Manja wotera ku Hana International poloti we ziri Wakalu ebyapa weebiri ku mmeeza byapa 3 nga woobiraba waliwo n'ekyapa ekyokuna side wali eri naye nga poloti zonna zeegasse mu kifo kyekimu osobola okutwalako emu osobola okutwala 3 osobola okutwala 2 kisinziira ssente zo. Bannayuganda nnyongera obbakubiriza n'okubagamba nti okuzimba si kuzibu kasita oba ng'olina polotiyo nga weeri ate noweesiga abantu abamanyi ekyokukola kugeza nga ffe abaleko construction company okuzimba kuba kugenda kwanguyira. Tulina abakugu bonna abakubi ba pulaani abakubi ba structural drawings electrical mechanical ebya welding painting era n'ennyumba tugenda gijjako engalo
ng'efaanana nga bwe twagikuba mu pulaani. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka. Zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi. N'abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi, tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers, C12. Era bw'otuuka ku C12 obupande waffe bwonna oba obulaba.